tasobola kulabirira mwana oyo. Ate nange ndaba future yange naye teriyo. Promisa akankunda nga mutuze bw'eggaya za yakawanga mudde. Bwatutte bajerevazi omubangizi ku polisi nga mulanga kumutwala mu ddwaliro gyemu olubuto. Akankunda mbufumbe wa mubangizi mwabadde asinziira n'alaba abasajja abalala. Omusajja gwenina omwana mu kusooka oyo yeni gwe basibye tata w'omwana wange first born. Sijjamwagala lwaki agamba ntinze nafuna olubuto nga sikanyiza naye ne tulujjamu. Terwali lulwe, lwali lwoyo yennyini yali andabirira gye yatuleka eri busukuma n'agendere najeera. Akankunda gwe tusanze ku polisi eggayaza atubulidde nti bba yakyala mu bakadde b'ekyo kabaali baakafumbiriganwa. Omusajja n'atandika okumulaga empisa embi mu bufumbo muno mwe yagattira okumukuba naye kwe kusalawo n'afunayo omulenzi amumalako ennaku. Butereevu nnyo n'eri gye twava baali bammanyi katemba zaffe naye baagaana okunsuza taa bawajja tutta. Tetwagala muna yatocheze nyumba kululwa nti lwakuba tukusuzizza. Kati nze n'obuyambi bwambula kutwaliza awamu. Kwe kufunayo mwana muno. Kwe kufunayo ki? Omulala n'agamba nze. Ebizibu bya bbaawo ngenda bikujjako gwebeera nange kasita oba ompadde omwana. Mbuje yatambulira yafuna olubuto olwasooka. Wabula omwami we Mubwenzi n'akimanya era ne bateesa baluggyemu kuba omusajja ng'ayagala mukyala we. Teyakoma okweyafuna olubuto olulala mu musajja omulala nga zino zonna zifunira mu maka ga Mubwenzi. Yao zanti oyo musajjo weegayaza gwe twajjamu olubuto lwe ti bwe mbanzi zeneegayaza gwe mbanzi z'okusisinkana kati bwe mba nvudde ewaka n'obwe mba ngenze ku kyaki n'obwe mba ngenze ku bakazi bannange yawoza kimu ngenze kusisinkana ki oli omusajja. Akankunda agamba omulenzi w'owebbali yabadde amusuubiza okulabirira olubuto kw'otadde n'omwana ewa Mubwenzi. Mubwenzi kye yawakanyizza n'angamba inze nja kulabirira na mwana wo kasita toddamu n'ogenda naki ne bbaawo naye koligeza n'ofuna olubuto lwange torujangamu. Mubwenzi olwakitegedde nti mukyala waali lubuto lulala lutali lulwe n'asalawo amutwale mu ddwaliro baluggyemu. Omukazi kye yawakanyizza akankunda kye yakoze kwe kuddukira ku polisi eggayaza eyagombyemu obwala Mubwenzi nti ndi lubuto lwa musajja mulala ayagala tujjemu olubuto naye ate nze saagala nani mbalimba n'antwale w'omusawo mubwekwefu ne tutuuka w'omusawo. Omusawo n'angamba oze wano nga tolina tomanyi kikuleese. Okusinziira kwa Kankunda simwetegefu kujja mu lubuto lwa musajja mulala asabye Mubwenzi amukkiriza kuza olubuto lwa musanji we bw'aba amwagala bw'aba amwesonyi w'agende ewa musanji we. Ye omwami we owono w'olubuto yaakiriza nsobole okukola ki kubeera naye n'omwana wuwe w'oli omusajja kuba ye yangamba tasobola kunjagala ng'omwana wange tamwagala. Mubwenzi abadde mu kaduukulu agamba omukazi ono abadde asusse obujozi nga n'olubuto olwasooka yali agumye naye olw'okubiri lwe lwamubagudde. Yakaweza embuto bbiri ezitali zange naye nga twogera nga muwaka nsoyingi olubuto olwasooka twali tulugyemu naye olw'okubiri twali tugenda okulugyamu naye mugamba ne bamaliriza nga batusansolinga ngutululekemu ndulabirire nange ne nzikiriza. Embuto bbiri za musajja mulala. Abatuuze bagamba Mubwenzi yeesonyiwa omukyala nga tannamuttira mu maka. Yamuleka agende ebweru akole ebyo bye yeetaaga kuba yayagala kukola ki kuzannya wano n'azannya na bali bamute ajja funa omukyala omulungi. Agenda kusiba bw'abanga teyali tamwagala bamuleka agende n'oli gwe yafunamu olubuto tadde eno. Tolwana yiya ndala abakazi mmaali bwe begenze noonya endala. N'amugamba nti nti olubuto lwe nnina sirulwo amwesonyiwe abakazi gye bali. We tuviiridde eggayaza nga Mubwenzi akyali mu kaduukulu ka poliisi.